Balamusizaako amanya ndi Judith Mugalu bakyayita nga leero nzize okwogera ku kika ky'olugave. Ekika ky'olugave akabbiro maleere omukulu w'ekika y'endugwa obutaka buli katende mawokota omubala lugamba nti lwandugwa lwa katende serikululengeja simanyi lunangwira saagala balangajja bw'ompa akawalaako ng'ebbanja liwedde. Kigambibwa nti mu kusooka akabbiro k'aboolugave yali nfudu naye olwali olwo ne wabaawo omuvule ogwawagukako ettabi kyokka ne lisigala nga lirengejja bwe kityo ne limerako amaleere. Mutabani wa Mukiibi omukulu gwe baali bayita Ssemwogerere Mulangwa bwe yabulaba n'ayita kitaawe Mukiibi Ssebuko Ssaalongo. Mukiibi olwabulaba n'asalawo okulinnya ettabi eryo abunoge. Aba akyalinnya mukyala we n'amugamba nti mukama wange oluku olwo olulengejja terukugwire. Ye n'awalaza empaka n'amuddamu nti bwe lunaaba lungwira n'alwewoma. Naye aba yakakijja mu kamwa ettabi ne liwogoka n'agwa ne limugwira naye n'azirika. Bwe yadda engulu n'alagira nti tobangawo ow'endaaye alya amaleere era n'alagira ne ku ŋŋoma ye bagatteko ekisoko kino nti serukululengeja simanyi lunangwira bw'ompa akawalaako ng'ebbanja liwedde. Era bwe gutyo ne gugattibwa ku mubala ogwasooka ogugamba nti lwandugwa lwa katende. Jjajja w'aboolugave Ssaalongo Mukiibi Ssebuko y'omu ku bakulu b'ebika bannansangwawo. Kabaka Kintu bwe yajja mu Buganda olugave lwe lumu ku bika ebyasangibwawo. Kigambibwa nti nno Bemba Musota yali kabaka muzibu nnyo eyafugisa abantu be n'omukono ogw'ekyuma era lwali lumu omukulu w'aboolugave jjajja w'aboolugave Mukiibi n'akola ki n'amujeemera. Kati bwe yamujeemera Bemba n'anyiiga nnyo n'akola ki n'atwala ebintu byonna ebya Mukiibi n'abimuggyako obw'obugagga bwe bwonna n'abitwala. Mukiibi wamu n'abantu be ne basalawo okukola ki okuwaŋŋangukira ku bizinga eby'Essese. Kati Mukiibi bwe yali eyo ku bizinga by'Essese n'awulira nti nnooni Kintu ategeka amagye okujja okulwanyisa ani Kabaka Bemba. Era Mukiibi naye n'abantu be ne beekungakungamu awo ne basalawo nti bagenda kukola ki okwegatta ku makye ga Kintu balwanyise Kabaka Bemba. Mukiibi yali omu ku bakulu abaakulira amagye ago agalwanyisa Kabaka Bemba. Era Mukiibi basinkana ne Kintu ejjinja mu Busoga ne bagenda okusinkana eggye lya Kintu eryali emangira mu Kyaggwe. Mukiibi ne Kigave wamu n'enfudu be baakwata Bemba ne bamutta era bwe baamala omutta ne balyoka bategeeza Kintu nti naani Bemba tumusse. Kabaka Bemba bwe baamutta ne bamuwangula awo Kabaka Kintu n'afuuka kabaka wa Buganda era awo Buganda we bwatandikira nga Kabaka Kintu afuuse kabaka wa Buganda. Kabaka Kintu bwe yafuuka kabaka yasiima nnyo Mukiibi n'abantu be byonna bye baakola mu kulwanyisa Bemba era kyeyava asalawo n'agamba Mukiibi n'abantu be nti bakole ki balonde ekifo kyonna kye baagala mu Buganda bwe baagala okukola ki okubeera kubanga
ebiseera ebyo nga kabaka yakuwa n'agamba nti okay gwe nkuwadde Mityana gwe nkuwadde Mpigi gwe nkuwadde Gyendi naye ku Mugundi ku Mukiibi bwatyo si bwe yakola yamugamba wona wona weyagala okubeera gwe rondawo nze wogamba nti njaga kubeera wano ngaokola ki nga otwalawo era Mukiibi wamu n'abantu be balondawo Kapeeka mu Busiro kati mu kusiima okwo kwennyini era kabaka Kintu n'abongerako n'abagamba nti no bakole ki basimbenga emituba mu ttaka lyabwe mbuga eddanga okusimba omutuba mu kibanja kyo nga kiraga nti neryo ki ettaka liryo ddala teriiko omuntu mulala liryo lyabwe bange so kabaka Kintu omukisa ogwo yaguwa ab'Olugave okusimba emituba mu ttaka lyabwe lye baali basazeewo okubeerako teyakomaawo era naddira mu mutabani wa Mukiibi omukulu gwe baali bayita Kakulukuku n'amuwa obwakatikkiro ab'Olugave be basooka okuba bakatikkiro mu Buganda ekifo kya katikkiro mu Buganda kikulu nnyo era omuntu atava mu lulyo lulangira ekyo kyekifo ekikulu kyasobola okufuna mu Bwakabaka bwa Buganda era Olugave be basooka otwala ekifo ekyo. Mukiibi yali musajja muyizi lumu yali ayigga ne yeesanga mu kitundu ekiyitibwa Ssekiwunga okumpi ne Katende mu Mawokota obulungi bw'ekifo ekyo bwamusanyusa nnyo era n'asalawo okusenga ku kyalo ekyo abantu be n'abatwala ne basenga ku kyalo ekyo era kati bwe yayogerayogeranga ennyo ng'agamba nti wano wendigwa ekitegeeza nti noki wano we munziikanga era nga buli kaseera banna abagamba nti wano wendigwa kubanga yakikozesanga nnyo ekigambo ekyo abantu ne bamutuumaani Ndigwa kati mu kwogera nnyo ekigambo Ndigwa ate ne kifuuka Ndugwa so awo y'engeri gye yafunamu erinnya erya Mukiibi Ndugwa olw'okuba nti yagambanga wano wendigwa era awo we yagambanga nti wendigwa okuva omwava erinnya Ndugwa bwe wali obutaka bwabwe ab'Olugave bwe obutaka bwabwe buli awo ye Katende mu Mawokota. Kigambibwa nti n'omutabani wa Kintu Chwa ye yamusikira Chwa Nabaka ye yasikirani Kintu naye kati kabaka Chwa yatuuka okufa nga talina mwana mulenzi lwakuba nti n'omwana w'omulenzi gwe yali azadde yali amaze okufa omwana w'omulenzi gwe bali bayita Omulangira Kalemeera ye yasooka okukola ki okufa era yafiira mu Bunyoro kati kabaka Chwa Nabaka bwe yafa ng'ate n'omwana w'omulenzi Kalemeera ye yali asoose okufa ne waba nga taleseewo omuntu ki asikira ava mu lulyo olulangira agenda kusikira obwakabaka bwa Buganda kati abakulu b'ekika ne basalawo ne balonda ow'Olugave ayitibwa Ssebwana okukulembera obwakabaka bwa Buganda. Ssebwana ono baali tebasobola muyitaani kabaka lwansonga nti no yali tava mu lulyo olulangira kale bamuteekawo ngo okukuuma obwakabaka bwa Buganda ng'omukuumi naye nga baali tebasobola muyita kabaka kubanga yali takola ki tava mu lulyo lulangira. Kati kigambibwa nti n'omukulu wa Ssebwana gwe bayita Ssemwogerere Mulangwa twamulabyeko waggulu awo ye yakola ki Omulangira Kalemeera bwe yali awaŋŋangukira mu Bunyoro bano Ssemwogerere y'omu ku bantu abamuwerekerako okugenda wa e Bunyoro naye kati ekiseera bwe kyatuuka ne bava e Bunyoro ne bakomawo kuno e Buganda bwe bakomawo ne bagamba Ssebwana wamu n'abakulu b'ebika ebirala nti no Omulangira Kalemeera yazaala omwana omulenzi e Bunyoro era yamutuuma Kimera
bano bakyulya kyabasanyusa nnyo ne bamanya nti noki at least waliwo ani omusika agenda okusikira obwakabaka bwa Buganda era batumya mangu nnyo Omulangira Kimera okuva e Bunyoro aje akomewe ne Buganda ali obwakabaka era Ssemwogerere wamu ne banne be bagenda okumukima lwasonga nti be baali bamanyi Omulangira Kimera yaani era ne bagenda okumukima okuva e Bunyoro okomawo wano e Buganda. Kimera bwe yatuuka mu Buganda Ssebwana n'asalawo okugenda mu buwaŋŋanguse ku kizinga ky'Essese mu kifo ekiyitibwa Malanga. Naye eyamuddira mu bigere yasigala omu ku abakulu mu kika ky'Olugave. Yali omu ku bakulu b'ekika ky'Olugave. Kimera bwe yali ava e Bunyoro okufuuka kabaka wa Buganda yayitira wa Kiwanda Natigo mu Ssese Singo ku nsalo yakye ya Bunyoro ne Buganda. Natigo naye yali omu ku bakulira ekika ky'Olugave. Olw'okuba Kimera yakulira mu Bunyoro yali Oluganda talumanyi bulungi. Kati bwe baali batambula bajja mu Buganda bagenda bava e Bunyoro ne bayitira wani ewa Natigo eyo. Kati Natigo yali awo ng'abalaba basalimbira mu lusuku lweyo batambula bagenda abasajja bangi. Kyeyava ababuuza nti bannange muli balanga. Balanga ebiseera ebyo ng'oli bwagamba abalanga nga kitegeeza mulangira balangira. Balanga mwe mwava ekigambo balangira oba mulangira. Kati olw'okuba nti nno Omulangira Kimera yali tamanyi Luganda bulungi teyategeera kye bababuuza. Kwe kwebuuza ku banne be yali nabo nti bannange ono ategeeza ki. Naye bwe baamunnyonnyola kyategeeza era nakkiriza n'agamba ye tuli kye balangira. Kino Natigo kyamusanyusa nnyo era n'abasanyukira bulungi n'abaaniriza n'abalabirira bulungi nnyo ddala ng'abagenyi be. Kino kyasanyusa nnyo Omulangira Kimera olw'okuba nti ne baamulabirira mu ndabirira ennungi bw'etyo. Kati Omulangira Kimera bwe yamala okufuuka kabaka wa Buganda n'akola ki? N'awa Natigo ekifo ekyo we yabeeranga tukirabye bakiyiseeni waggulu awo n'amugamba ettaka eryo liki n'alimuwa ng'akasiimo olw'okubalabirira. Era Natigo ne yamanyibwanga nnyo bamuyitanga ki? Omukulu eyasooka okwanukula okusaba kwa kabaka kubanga nti ekyo olw'okuba nti no yakola ki? Yalabirira Omulangira wadde Omulangira yali tannafuuka kabaka naye no yamulabirira n'amwaniriza bulungi n'amubudaabuda bulungi nnyo ddala. Egimu ku mirimu ab'Olugave gye bakola mu lubiri okwalirira ekiwo kya kabaka, okukima amazzi ga kabaka g'anywa, okuweesa empiima n'aluwangula kabaka gy'alwanyisa. Kasujju Lubinga yasumikira abalangira okubasalira emisango n'okubasimbira emituba n'emiramula okukuuma, okukuba mujaguzo, okuleeta omuzaana wa Nanzigu wamu n'okusamirira Nagawonye, Mukasa, Kiwanuka n'Eddungu. Ekika ky'Olugave kirina amasiga 17. Kakulukuku mu Busujju, Kyabasinga Nnyombi, Nakirama Busiro, Nswanswa Waswa, Mukirama Busiro, Senkusu Kato mu Busiro, Ssebwana Muganda Busiro, Kiwanda Natigo, Magala Singo, Kasoma Nakatanza mu Migadde Kyadondo, Kagolose Ggulu Kanyike Mawokota, Settuba Eddundu Busiro, Sebiso Nyamba Mudungu Kyagwe, Tondo Namugwanga
Mubbubwa Kyaggwe Ssekiwala Ekangave Bulemeezi Kaweekwa Eggango Kyaddondo Jooga Munsonga Kyaggwe Kigenyi Erwajje Buvuma Ntambi Egaba Kyaddondo Gere Emalanga Ssese. Ebyo bye bimu ebitonotono bye nafunye ku kika ky'Olugave. Mwebale nnyo, mwebale ddala okuwuliriza Akoome. Nsigadde ndi Judy Ssemugabe Bakyayita.